akati mulangira ensonga neyo genda nga tusinza bintu bingi nnyo nga bwe tuzze tukyogerako abantu jagenda okulaba nga bano bagamba ffe tukkiriza mwono gundi ffe tusinza bwe tuti nga tetunnatuuka ku muzungu tukyasogola omuddugavu wa wano engeri gye yasinzangamu era nakati oba oli awo wakyaliwo abakyakola ki abakyamukkiriza munakutegeeza luli ku lubale rw'ebibira gwe bayita kasenyanku nekutegeeza nti ono ekimukuumisa ebibira bino nti nno ebika ebimu wano mu Buganda ebitannaba kubanga bibudamya empewo zaabyo empewo ezo zeewagamye eyo mu nsozi ne mu bibira era ojja genda okwesanga nga bangi nnyo abaabivaako kati ne ziba nga zaasigalayo oba baalokoka oba baafuuka abasomi mu mbeera bwetyo ne tuba nga oyo tumuwunzise era ne tumuvaako kati waliwo ddungu ng'ayiga oyo abeera mu mbwa oyo akati oyo gwe njagala okutuukako nonno ye lubaale ow'abayizi ayiga era ono awummulira mu kiwugiro ky'enkofu kiwugiro ky'enkofu eno y'embuga ya Ddungu olaba bw'oba obaddeko mu kyalo oyinza osanga awantu ng'oba kalinganga ekyokero oba nga baayokerawo okwo ku bisubi naye nga waliwo oluvuuvuvu olwo olufuufufuufu enkofu zijja ne ziwugiramu olabye ku nkofu ng'ewuga neegira ettaka nga liyita mu byoya bweti ng'enkokobola zikikola kati embuga eyo we zizannyidde we ziwugidde ye embuga ya Ddungu yawo waawummulira akati ono naye lubaale wadda nnyo wano mu Buganda era naye yali muntu nga balubaale be tuzze tulaba era yakolanga omulimu gw'okuyigga era yayiggiranga mu bitundu ebyenjawulo kyokka baga nti ne wano mu Bukoto wano anti byonna byali bibira yayiggirangawo byonna byali bibira kakati olw'okuba nti yayagala nnyo omulimu guno ogw'okuyigga yalyongeramu obukodyo ng'omuntu bonoga nti Ndawusi engeri gy'akolamu ku radio yayinamu ka extra olw'okuba nti ekintu akyagala nnyo n'akyongeramu n'akuba ekigunaano olw'omukaaga n'owulira nga buli kiyenje kyonna kyonna kigalamidde kakati n'ono naye yayagala nnyo omulimu guno ogw'okuyigga n'ayongeramu obukodyo ng'ayiggira ku lukalu ne ku mazzi kakati oyo omuntu afaanana ekikula ekyo gwe bayita omufuubero asobola okugoba ensolo nga ku lukalu bwe yeesoga amazzi naye n'agayingira ne basigala nga bakyatwalagana kati ekyo kyamufuula omuyizi ow'enjawulo era ng'obusobozi obwo abuyina obuyigira ku lukalu ne mu mazzi ng'eyingiddeyo omusajja ono yayigiriza nnyo abantu ebyamagero eby'enjawulo bye baali batamanyi mu kuyigga kyokka era bwe waayita akaseera bambi ng'era omuntu yenna naye yafa bwe yafa yafiira mu ttale embogo ye yamutta era wano wava enjogera eri egamba nti omuntu bw'oba ogamba omuntu nti yafoga nti yagenda kuyigga ki mbogo ekyo wekiva kubanga baga nti abayiga ebirala bandidde naye oba yagenda kuyigga mbogo oba yagenda kulunda mbogo oba otegeeza nti omuntu oyo yafa olw'ensonga nti ono eyagiyigga yamutta kyokka yagenda omutta nga amaze ogifumitako effumu era ngenda kulaga mu maaso toli yakutulaga kubanga otuuse osola bunyoba sina kira kyenyinza kwongerako njagala kubategeeza nti olwajja temwabufunye olw'ensonga ziteebereka mutusonyiwe zitaleerekwawe nabwo bulembwe zekidomoolo owammogo mwafuna tandikirawo twakoma omulundi ogwayita bunyoba obuwedde emirimu nkutegeeza nti twagenda okufundikira ku mulundi kiri ku muwogo mwapuupa walabika olutawo olubindabinda kubanga abakuumi ababiri baali bamaze okwesowolayo nga buli omu amaze okugjayo embavu atandise okuziraga munne eyali akuuma ku muwogo mwapuupa eyali azze nesana n'abavudde eri mu bunegere baali bazze nga bakambwe ebitagambika munnange muno ekiri wali katikkiro waabwe eyali azze yali abasingako ekitiibwa era n'obukulu mu myaka era yatandika mpolampola yali ayitibwa Yekebedde Dimidiyu Kopoko omwenda yali amaze okuddamu omusajja omukuumi nti nguruzu pyepye wugumu ekitegeeza nti yogera bye tutegeera kuba tuli bantu ba bitiibwa wabulanga n'omugulubi yali amaze okukambuola nga amaze okumuddamu nti mayaza ekitegeeza nti osirika mangu ng'olwanyize asirudde effumu lye omukuumi waabwe Dongolo Penekemo naye yali amaze okugjayo ekiso mu nkanga okanga omusawo waabwe pyopyonyu dudu w'eggoogo munyu yali amaze okumubogolera mu lunegere nti zuzu pyu zobodo njogodo godo myumyu hulugu dugudu pundu pwopwepwekwe
kendendu ekyakitegeeza nditukyali mu bizibu ate oyongera bitala tuli ku mawanga ku buganyi kati ate ojjayo ekiso olwokula ntalo Dongolo penekemu otyande yali mukumi naye yali awanyo omukulu oli ekitiibwa ekuzayo ekisomo ekitala baba bali awo ekinyonyi kinadibanga ne kijja kiri ekyajjako eno esebo mpulira kigwa ku kitooke ekyali awo ekirinaanye mumogo mwapuupa ne kitandika okwogera kivamu eddoboozi kigamba ndi pwepu juamwa mwamwa gamnyinyi kojoso sabula jobojo owokusatu awo tayogedde linnya kigamba kyekiri ekyafuuka oli bantu bange mwebale kujja otyo nze jobojo sasabula jobojo wokumeka wobunegere munywinywi otegedde kimalayo ebyo kyongerako nti zaja yuvuna perepepe dipupipu chuchuchuchu zagapupu nunununu ngawo kigamba kibannange muze mukoze bulungi naye nze nazadde omusango era nafuuka kino agenda okumalayo bino nga bali batidde buli omu atudde nga batandise okulajana ndi isolo kyokyo pipipi kunyu ate oyani batusonyiwe banange mutuleke tugende temutuloga